yeggobeko omuntu alina okwewa qualifications ng'abalala tebannaziko ate buli kintu kyonna ky'oba ogenda okukola manya nti heights zonna z'olina okutuukako new devils are created ate heights zonna z'ogenda okutuukako teri agenda zitegeera era buli muntu bw'aba nga ategeera buli w'olaga manya byokola si by'amaanyi kati buli kyonna ekipya ky'olwana okugenda ng'otuukako balina okuseka olina okubaako n'abakwata empale eno olina ekyo ky'okusika kyo kiri nakyo naye balina okuseka tekirina kukola makulu tekirina kukola makulu byazzeemu nno bya kisiru byazzeemu nno bya kisiru yalibadde akola bw'ati kati kibamu ggwe okukirwanisa kigguke bwe kinagguka kijja bakolera amakulu tesobola kukola makulu nga kikyali awo kijatambula kina kutuuka bwe batte wagenda n'osoma by'osomye bwe bakulaba wano mu maaso ga kamera naawe oba weemoola bakola bya kisiru oba okola bya kisiru okutuuka lumu lwe bakuyita ne bagaaka akati tugenda kujja bwetu titubadde tugasaba bakavaringa ministry eno buli lwebanga ekola bwetu tubadde ka contract ka millions 4 baga omusiru no yakikwata ate yatandika nga asaaga okitegeera omusiru yafuna ssente lwekiyitamu lwekikola amakulu simanyi oba otegera kyengezaako kugamba kati nze omanyi nze nkuzzayo ku story yange era kyova olaba omuntu nze abantu annumba mugamba nti olumba ya Germany olumba Russia gwamanyi gy'onaasobola okukola okumalirayo naye lwansonga nti Mukama Katonda bw'akusaasira mu nsi nkyesabira nga naawe nkikusabira sooka weetegeere ng'omuntu tubaliriza nnyo banyabo ne baseewo extra digest mugoba nsonga edition eya wiki eno ne Hajji Yasin Bakaluba Properties nze sanga bate the great ne Hajji bange nje nkuleko soko yanjule mwawo nawe nyanjule nga nze mukugu zasensuleso si wali amuli bete tutambula tuine Dan Mugoya tuzekula extra digest mugoba nsonga abanyabo ne basebo Happy Easter ate ne bannafu abayisilamu ekisiibo kikyatambula atongere okukitambuza nga ate bwe twekwasa Allah atugaziize ebyo ensalo zaffe tufune ate n'ebyo ebibadde bitukuttemu awo asobole okubanga abitujjirawo Hajji ate ng'owoomye nnyo bwetu otambula nakikola ki omye era mu butuufu ate lwakuba akatalabuusi nkajjeeko wali mpulidde alabuusi kati nze bali tebakalaba ne uniform bokateekako bwoti kabadde kawomyo kamalala balabira ddala omumyuka wa mufti Menk omanyi tuge ebyo bijjako n'obeera yourself kati wano waliwo ensonga zange zenjagala okwogera ng'omuntu kati tulina entegeera y'abantu oli bwakulaba omanyi kino ekyambalo si kya busiraamu naye kya kiwarabu olw'ensonga nti eddiini yaffe gye yakkira tuli mu bawarabu tutwala ne kalica yaabwe olumu tugimpressinga tugyagala bwagazi naye kati oli ayinza okukulaba nga oyambadde ekkanzu ng'eno n'oyogera ekitakwatagala ekitaalayininga bulungi nakyo kyakkiririzaamu n'alyonka akuyisaamu eggaali n'ayomba nakukyova olaba era nga yakatalabuusi kamala okukateeka wali kasobe kawummulemu sogetwogera ebyo Hajji Bakaluba abeere teri amulinako bwetu tutambula abanyabo ne basewo bwetandise show yaffe y'olunaku olwali anti etandise abakyalowooza ati nno tuliwa etandise eno masanyalaze gennyini gookya gavudde ku Nairo wennyini awo ne gasaasaanira ensi yonna Hajji naku 2 emabega nabadde nsoma amawulire ne ndabamu omuvubuka mwami is 42 years mwami oyo tutaba mwami oyo emyaka gyejo nange ndi mwana mu ebiri emyaka gyejo kati ejimeti wo tusibye gyejo kati nalabye ejimeti wo na ekyo kiveeko sigala ku myaka sigala ku myaka gye tujja kubulira wakati awo omwami myaka ali awo ali 40s ali side z'entebe eyo amanya nyinza obutagoogera nnyo naye yalina mukwano gwe
njagala story ojiwulire bulungi sagala ekubuzeebuze yalina mukwano gwe nga mukwano gwe alina ssengawe ali mu America kakati of course naye kati mukwano senga wa mukwano gwo n'abasengawo friend of a friend is a friend nga bwakomawo kuno buli lwava buli omusama lwakomawo nga bagende waka bamulabako nga bagenda okulaba ku senga na senga ye musama senga ye musama kati bana abavubuka bali eno naye omuvubuka ono n'atuuka mutuufu nga laba tebitambula bulungi ebyawano n'afuna ekirowoozo n'agamba naye senga ono bwe mumusaba n'ŋŋendako eyo gy'ali wabunga buli wajja aba wakusenta asaasaanya ng'omusama ebyammwe bwe bibeera asammula kaakati lumu ng'amugamba senga kinkutte wano naye bwe nnyambako n'entambula n'ŋŋenda mu Amerika kinaaba kirungi ojja kuba ne bw'otajja kuziika senga ng'amugamba kale kanzireyo tulabe ekinaabaawo bwe yaddayo invitation kyo naweereza amugamba agenda Kampala Road office weti ne bweti bagenda kukolera ku paperwork ebyekusasula bindekere senga yalaga power alaga eryanyi nga yalumirirwa nnyo kati oli yali mutabani we emyaka gyegimu bambi kati ng'agenda omuvubuka gye bamulagirira nga byonna bitambula obudde obugenda kadirisa butuuka obugenda kadirisa bakubuza kino ddamu kino nga bamuwa lecture bwe yatuuka kadirisa nga buli kimu akikuba budinda era omuzungu Amerika akala stampu ng'eruma visa ebateze nga amuweereza akiwedde bulira ati nkoze ntya senga nga amugamba kati kankomewo tukole ki tujje ffenna ate eno nze ngenda kuvaayo n'atuukira wanga bw'omanyi bw'onajja ojja kutuukira wano tambuza obulamu terwakya terwalwa nga senga akomawo kati omuvubuka kyatanyumya oba mukwano gw'oli yali amanyi ku process okitegedde oli mukwano gwe yamutwala ngewasenga alina oluganda ku senga omuvubuka ng'agenda senga ajja shu olwalinnya bwate baba mu America senga ngamugamba naye omanyi nakwegomba dda era ne sente zaye zasasudde paperwork visa ticket invitation nabadde nange nebyengoba era wenyini ng'omukulu alina okuyingira mu galaji motoka yenda nikofuna service togamba nasiibye okimanyi yezo lwaki mpisa eyo Allahu Akbar omuvubuka nga bamugamba k'otuuse wano yingira galaji motoka enofuna service buli motoka wenjireetedde service sigwompa amateeka mbw ate nkyajjojjoozi era senga ng'atandika okukola naye ng'omuvubuka wamuwayo kasente service fee asigala waka olwali olwo nga senga omuvubuka amufunira ki akalimo mu galaji simanya yagayo ki simanya mu store mwe mubimanya abasama omuvubuka atandika akola naye ng'agamba naye ddala kino kyendi kye nayagala okuba kale najja naye nga mpulira nzitowereddwa omuvubuka nga atandika awo yekyanga nga yekyanga nga atambula agenda nze biki saala agenze wala naye nga buli wagenda senga amulondoola aba ali awo omuvubuka ng'ensasa ge senga aleeta omuvubuka agezaako afuna girlfriend nga senga aleeta embeera kati omuvubuka ava mu ssaza United States mu Uganda state ava mu state senga mwali agenda mu state endala agasenga kamuleke ngende ewala atuuke atandika apanga obulamu akola afunye ne girlfriend batambuza meeting yali badde esemba y'embaga etuuke senga n'atuuka n'ateekawo embeera embaga we yakoma girlfriend namuga genda babayita bannamukadde ekyo sinze nkyo genda ne mukyalawo nati ye mukyala mukulu yogera bintu byo genda ne mukyalawo mukadde gwe mwadi naye nze omupya ndeka munnange
Omuvubuka nga agambe byabakyala kati kankoleki. Tambe womole. Ng'ayimba akayimba kawere mukabya ndowooza na papa nnyo nandirizeko kukola amaka. Munnange abeera ali wayita emyezi nga 3 nga senga amukubira. Munnange jangu ndabeko. Jangu ndabeko siri mulamu bulungi. Omuvubuka agamba nze nzireyo mu garage nkole service. Olwamukubira asinzira mu state endala byomuleka. Agamba ntayi. Ngaddamu amukubira jangu. Jangu twogere ng'abantu. Omuvubuka ntayi. Kati wayita emyezi nga 3 ng'agwe yaleke ono mukwano gwe yasigala eno walijjukira olutambi lutandika bali babiri bagenda ewa ssenga. Kati mutabani w'oli amukubira ne gundi oli muzibu. Oli muzibu oli mubi nnyo. Senga wange nakuyamba nakolera buli kimu n'ogenda n'otuukira ewe n'afa n'otamuziika wadde okuweereza obubaka nti kiki tisibyafa. Omuvubuka agamba wano nno gunsinga ndooza essimu eri gye yakuba nawe jangu kale twogere. Yali obulamu bukola ki? Obulamu bwali bugenda. Kati ekibuzaabuziza omuvubuka essaawa eno mu ddaame mwali. Kuba omukyala ali yakola ssente ze mu Amerika ng'alinayo ebintu. Era omuvubuka ono alina okufuna ku ki? Ku bintu. Naye baali tebafumbirigana. Yamuwanga muntu. Ndooza muli muntu yaduuka eri n'alaba nga ddala amwagadde nkamuwe ku by'obugagga. Kati olutalo oluliwo kivubuka kino kisiru. Kazi n'akuyamba kututte ne mu Amerika. Amerika gye ewatali ggulu nti $5,000. N'otuuka eri n'omwefuulira n'ogenda obubukebuke n'emyaka gyo. Naye omuvubuka ye olwedde yeejajinga dda. Tiyasobya. Kubanga statement esembayo ng'ayogera agamba nti n'okutuusa olwaleero ku myaka 4 buli muwala gwafuna kasita ayingira wali mu service ya piki alaba ekifaananyi ky'omukyalo ono nga kimujjira era nga abivaako. Ayinza ye omusango yagwesalya n'akiteeka ne muki ne mu bwongo abwejjukira nga naye nasobya naye mutuufu. Jinza okuba ng'omukazi kye yantuma kyali kitono okusinga ku kye yankolera. Hajji tutandikira awo. Onsudde ku kizibu. Olwo nno olugero luwanvu naye omuvubuka oyo teyeesalira musango. Kati nze bw'onyinyonyodde ekintu ekyo nina ebyange byenzize nga ntunuuliramu. Ekisookera ddala njagala nnyo tubeere ba mazima. Omuvubuka oyo emyaka gyalimu gituuludde. Wajja tumuyita muvubuka omuntu ali mu myaka 42. Alina okuba nga ategeera bw'otuuka mu myaka egyo n'ogituukamu nga tonnaba kutegeera oba wakona. Era kyova olaba bakugamba nti obulamu butandikira ku myaka 40 byonna oba omaze okubituulamu ng'obibukaddemu. Kyonna we ekyokuyiga kibeera kitono nnyo. Nabwe kityo omwami ono saagala alimbe nti omukyalo oyo agenda okukola ku paperwork amutwala ebweru na byonna nga bwe byali. Bw'aba yeetunudde mu mmeeme nga tewali njogerezeganya ya kyama. Omanyi mulimu ebintu abantu bye batuuka mu kkooti ne beerimba. Oli n'akugamba nti wamulabye yakkubye oluyi tubuulire engalo ze za buwanvu ki. Kaakati awo wagize wati naye nga ddala oga omusajja yankubye oluyi. Kaakati awo sooka nnyo obirabe ebyo bye baaleetanga ba O.J. Simpson yambala giraavu egaanye okutuuka. Kola bateekawo obubadi naye nga emmeme entuufu mu mutima tosobola girimba. Era mu mutima osigala ogamba. Osigala ekituufu okimanyi. Kaakati waliwo enkolagana nze mu magezi agange nga bwe nalitegedde ebintu gwe kati abantu kuno abaaliko baali bameka asobole okutwala omuntu oyo omu amufiireko nga bwe yamufiirako. Ayinza okuba nga wano teyayatula naye ng'ebikolwa byali biraga. Gwe bw'okeera ku makya n'oyimiriza omukyala n'omugamba halo, bw'oyogererawo halo tosobola mugamba nti I love you.
naye bw'omusinkana bw'oti mu bwongo bw'aba yategedde dda ky'oyagala. Ensonga lwaki omuyimiriza. Yaba yagitegedde dda. Bino byonna mugenze ku deeti, mugenze mulyako out, muba muteekateeka buteesiteesi. Muba ku lugero nga muluga. Muleme kwanguwa omuwandiisi aleme tumalirawo. Muba mwebala mu makulu. Nti nno guli tewamusanga awo ne muyita buyisi nga nkoko. Kaakati byonna bye mutandika okugenda nga mugira buno mubeera mu bagaininga kintu kimu. Era gye muggweera kiraga bulazi bugunjufu bw'abantu nti nasoose kulaba muntu afaananya atya. Tetweddira gumu, tetukola bwetu, tikuteekawo formalities ezitulagamu ak'obuntu akensa. Naye ng'ekituufu tuba tukimanyi kigenda okukola ki? Okuggweera. Era bw'oba toyagala kiggweereyo otambula bukyakola ki? Bukyali. Era oli n'akutuusa gy'akutuusizza n'abanga akola bw'ati oyinza okuvaako wayenzibu. Nandwala namutwala out natambula mu magezi. Kubanga ku point eyo tobaako kirala kyokyakola kyokyabuza. Kaakati noono ne bw'aba alaba omuntu oli nga teyayatula yamanya ekyali ekigendererwa kyo nkukakasa mu mmeme yali akimanyi. Yensonga kyawe yanga kimuluma nnyo. Ayo n'okufaayo kwe naye n'agamba nti kasita toyatudde gwe bikole byonna ojja kutuuka eyo. Bwe naatuuka eyo nange nja kutegula ngende ku byange ebirala. Kituufu kibeerawo ate gwe wano tolabangawo oko abaana babaddewo ne babatwala ku university ne babasomesa naye nga ye munniya yamanye nti sigenda ku mufumbiro. Akimanyi naye alina ekyetaago ku ddakiika eyo era tekigamba nti nno mu mbeera ey'omukwano taabeere naawe. Alina buli azaamaanya ku mmeeme ye bw'akola. Akimanyi nti nno kiri tajja kituukiriza ekijja okukola ki naye wano akikola olw'okwagala okugguka ku kiri kyabaddeko. Kakati n'oyo bw'aba yatuukayo nsi kweyiiya. Okitegeera yeeyiiya n'agenda n'atuukayo nkiwagira nedda sikiwagira kuba oba okoze ku muntu obuki obuli azaamaanya. Kakati bw'atuukayo oli n'ayatula ate n'ono naye w'omulabira nti alimu ak'obuntu teyafubutuka bufubutusi. Yasooka n'ateekateeka n'abeerawo mu mbeera nga bw'ebaddewo naye mukubadde sikiwa nti nno oba wali obaddeko mu mbeera ng'olina omuntu ng'omusaasira naye ng'omutima tegumwagala. Omuntu okubeera n'omuntu ng'omutima gwo tegumwagala amugambye nti nno genda asinga. Oyinza okubeera mu mbeera eyo n'olimbalimba naye omuntu gw'otaagala ne bwakkwatako bukwasi bw'ati owulira ekizibu akugigina. Mulimu abantu abalina abantu nga baabakoowa dda kira bw'ati naga kisanze kyebase kisanze kifuluuta nga ne bw'anaatambula ddeyo ewaabwe mu kika bajja kugaa naye gw'oyagala ki kyekikutambuza ozunga ki? Omusajja talabirira abaana takulabidde takuzimbidde amaka okyayagala ki? Naye nga ye mmeeme ye yakola ki? Nga yafa nga talina kati oyo omuntu gw'osanga nkubuulire mukulu batte kale emize gibeeramu mu bantu batambula nagyo naye omuntu ng'akwagalira ddala nga muwuliziŋŋanya omanyi okwagala kusobola okubeerawo noga mulimu omuntu gw'oyagala nga mukwano gwo ng'omufiiringa ne bwe muba nga mwetegeera nga ne bwe muba munyumya bunyumya mbozi mulina n'ebigambo byammwe nga birina n'engeri gye bifaanagana. Bwe muba nga muli ku level eyo n'omuntu omulala bw'akukwana ddala ku ludda lw'abakazi kuba abakazi bo ba engaging emotions nga baagala omuntu akutunula butunulizi bw'ati n'akusaasira va ku miyaayu kuba kati gye gisinga obungi. Naye mulimu ddala mulimu abaana b'abantu nga yagala omulera ne bw'omukwana tasobola nakubeera na arrogant asikabusesi nakugamba mambi ndi okay nga yafiiringa omuntu oyo tobaako kirala ky'omugamba kyonna era ne bubakudda kaba akwesunga mudde munyumye nga muntu we. Kakati okuba n'omuntu nga tomufiiringa nga munda taliimu amubuulidde amazima n'atema asinga. Kubanga ekyo tekikoma kuba nti ye gw'okiipingidde mu kizikiza naye naawe mwennyini nnyini psychologically
kikumenya ate noffe abasajja tuli bazibu lwansonga nti ate omulimu gwaffe gusukka omukyala bw'aba takwagala okukima amazzi okugenda okukola emirimu gy'asobola okugikola naye omusajja gw'ate olina ate obutonde obulala bw'oyitamu okumaliriza ensonga simanyi omanyize ndi mubikka nnyo kati bw'oba ate omuntu yes kati bw'oba temuli ku vibration eyo omusaayi gwo tegusobola kukola ki kubaako ngeri gye gutambula ate ng'ogwetaaga kati obulumi ate obwo bw'amaanyi naye oli ne bw'aba akwagala oba takwagala asobola okubeerawo mu mbeera era oyinza n'obutagivumbula mangu kuba ye talina kyamaanyi nnyo kye yeetaaga kukola ki mbeera yonna gye yeetaaga kuteekawo eri awo ekanga kaakati omusajja oyo naye okubeera ku service eyo for that long it is nkulaba owunzisa omutwe ng'olinga nagaga byali ku ekintu ekyo kinene nnyo batte okubeera n'omuntu gw'otayagala kimenya okubeera n'omuntu gw'otayagala kimenya oyinza okumubanga omulinamu busaasizi ogamba gundi mulinamu obusaasizi yankola ng'otunula ebirungi bye yakkolera naye omutima we guba gugaanye emmeme ng'egaanye eba egaanye kati awo oyinza obukyakikolera gweka naye oba okimukoledde kuba omuntu gw'otayagala gw'otafiiringa tosobola mubeerako busaasizi abantu bonna bagenda ne bakola ebintu nga babikola abantu be baagala ebintu ebyo nga binene naye batte teri muntu akwagala asobola kukola kintu kinene kubanga muri love addirya olaba n'ekyo ekisajja we kiba kyakulinnye n'obaakola ekyokwa kagiuti kali kakolaki kabeeramu ne mubeeramu omuntu ne bakugamba nti gundi mulwadde gyali n'agamba kale katumusabire n'atuula awaka era gw'ojja okyegendereza ennyo mu bano abantu abakulaŋŋanye ayinza okutuuka omusajja nga gyali ali ku kitanda abantu nga bamujjanjaba n'omusanga awo ng'ali waka yeebitiggula mpolampola wendi wana nti waliwo abaana waliwo biki nga takifeeling akuteekerawo embeera nti alina obuvunaanyizibwa obwawaka kati ye afumba emmere ne bagitwala mu ddwaliro ye n'alabirira ebyaka bate tebakikulimba abo abantu baba kekali ke nabagambanga nti some people are dying together instead of living together kati abo be bantu abafa bonna twatuuka mukyala gundi ne mukyala gundi abaana bwe bali temukirowooza nakabana banakiwulira watya nti abakulu baawukanye naye nga bantonderwa abaana yes okusaasiriŋŋana kuli okw'omukwano nga tekuli nga si nsonga kakati n'oyo kyekimubeerako era omuntu nga tosobola kulwala n'atuulawo awo naye ajjanjabira waka gwe ng'omuntu w'omwagala wakisomyewa tomanya byayitamu eri tomanya bamuli wakisomyewa bana abazzukulu omuntu gw'oyagala buli ekijja olina omulaba nga yeekyusa olina okumanya eddagala bamuwadde engoye zeyayambadde buli moment yonna you are the next of kin kati bw'otandisa omanyi oli bwakugambanga nti mbadde sikuuliza onansonyiwa mbadde bize tewali muntu ali bize not 24/7 life is a matter of priority obudde bubaawo naye okusinziira ku you are not a priority si gwe toli kyamaanyi nnyo kulya budde bwe buli obudde obulala yabadde akoze eki nti ambadde nkola nnyo buli kaseera mba nkola kakati n'oyo gw'osanze awaka nga atudde nga oli munne gyali eri kyotegeeza ddala bw'aba abayagadde nnyo abazzukulu bano tasitalina balala bwasobola basigira babeerawo abantu abatuuluusa bali mu myaka egifaana bwe kito babeerako n'abantu kakati n'akoolya kw'obadde onnyumiza omwami kyeyakola ekituufu kyalibadde kyekyo agamba omuntu nti kino sikisobola tokakanga mukwano buli lwoba ogenda nga amaze otuuka yamuge kino sikisobola ge mazima ageetengeredde aliewa eri gyogenze eggwanga bwe yavaawo yali attaka
anti era yavaawo ng'amanyidde embeera oba akasenguka ku kyalo nga bakagendako olina okumanya amazzi bagajjawa singa national water teriiko environment eriwa tekerawo kwogera ekisiwa omuvubuka kyali mu magezi ge bambi oli kumubuulira mu mpolampola zo sisuubira mukyala kukitegeera naye ono alina okukikkiriza nti oli alina okwekyanga kati bwayekyanga yaba alina kusirika busirisi amugambe nkubuulire ndeka havinga obulamu bwange kiganye ate omuntu eyakuyamba temalaga ekyanga bwotyo kati oli aja mmuga nti akwate sente ze zonna zimusasule mukulu batte omuntu bwakuyambanga bwe mubanga musowaŋŋanye toleetanga ekirowoozo kyonna nti wampa mmeka nzikuwe kiba kyabujjega bw'obanga olina ensa tokikolanga oli bw'aba yakuyamba ekizibu kya miliyoni 2 kati bw'oba olina obukadde 2 tokiyisanga mu kamwa obukadde obubiri value gye yabukuweeramu mu nsi yo bwali bw'amaanyi nnyo nti wampa mmeka obukadde obubiri nabo babwogera abantu agambye kitaawo nti nno school fees zaali za mmeka kati ndi biliyoni yanzikuwe emyaka gye yabikoleramu ne ku maanyi ge yalina si gwe muwendo gw'omugamba kaakati okumusasula era omuntu yenna bw'akuyambanga okujjako ng'akugambye ensasula okitegeera ate omuntu yenna akuyambanga mu kiseera ng'ensi yonna ekuvuddemu tekumanyi oba ekwerabidde oba bonna ebabanga tebakulabirangawo batte ne bw'abanga akunyigiranga bitono dangayo mu moment kali mwe yakola ki mwe yakuyambirako kokka kumala okukakkanya tokolanga amalala okugamba nti nsobola okusasula tosobola gwe mukadde w'emmere gye yakugulira osobola ogigula olwaleero bw'oba wakugimuddiza ogimuddize naye ddala ebiseera ebyo wali osobola okugyetuusaako kati tekibeera nti yali mmere bumere buvunaanyizibwa buli newe yakuyamba wazibwawo gwe watuuka wabaako ekiseera nga ne mu pampa tosobola zikyusa kati gwe osobola okukyogera nti nange nsobola okusiimuula kyali kiseera kiri era bw'otuuka kati n'oyo kyalina okukola kusirika busirisi ono ayogere yamubeere bubeezi wala in fact okumubeera wala it was the best solution naye kino ekyokuba nti nno ono yamuteeka mu biraamo bw'aba omukyalo oli yalina abaana akole ekyo ekisajja ekikulu ate bino ebintu tabikwatako abyesonyiwa atambule butambuzi agende bajjatira bivubuka in fact kyekigenda okulaga ensaaye okitegeera bino babimuyitire bagambe ogamba nti omuntu oyo alabika ekiraamo ekyo teyakikyusa bukyusa oba yali akyalina essuubi nti tugenda kukola ki naye amazima amatuufu si bwe kyali kyakireke kansirike naye Hajji ensi we yatuuka omuntu ali mu bwino kooti zijja kulamula mazima omuntu ali mu bwino kooti zijja kulamula oyogeranga terrorist engeri gyonyeenya omutwe abantu abo mbabaddemu zimbadde mu ntalo z'ebyobusika nti ali ku bwino ddala ne bw'obanga omuntu tuzaala be tutazaala naye kasita omuteekako bwoti ku kapeeni ne b'ozaala bayinza okulya ettaka Katonda muggulu nga tugenda mu nsonga kankweyo akantu kamu emaali ebikka amagezi nti olwaleero nina omuntu gwe mmanyi sijja kwogera naye wa luganda lwange nti oluganda lwaliwo nga lwa ddala naye oli yakolerera abaana be n'akolerera abaana be yazaala batono bw'abakolerera abalenzi 2 omu yasigala wa myezi 10 webityo omukulu yali myaka nga 26 bana 2 abalenzi 2 abawala 3 naye kati muganda wange yafa oyo muganda wange yafa bwebityo ye yagaana okukola era ne mu bulamu oli agamba ne muganda wafe oyo simanyi naye mukama atusaasire kati olwalira jjanga taata nkulayirira nti nno ekizimbe ekimu eky'obupangisa yakyezza n'okusolooza yasolooza oli yafa teyaleka buwandiike anti n'omusika bamuteekako
naye kati ono omwana muto okitegedde kati myaka 27 ngwe ali myaka 5 ate ngwa neyalirwanye naawe wa myezi wa mwaka gumu kati 2 okitegedde kati ekisooka oba ogamu nalwana nti ate nga si yono nze nja kuvaayo mukakamu naye kati nkulayirira nti we baalijja akasente akaweerera ono eyasigala kati gosaaga kati ate oba amuteeka ku bwino yamuteekako ng'omukuze taliiko naye kati osinga olaba yeeyisa bw'ate atali ku bwino singa abaddeko yetaaga kuba miggo naye munnange emmaali ebika amagezi etabula nze nkubuulire nze mu nsi nina ebyange byendabye nali ndabiddeko ddala abantu bemmanyi nga mbaagadde nako mu bulamu bwange nga mbalabira ddala abantu olina omulabira ddala ng'ayogera ekigambo ekyobulimba n'akyogera emirundi egisooka n'akiddamu n'ataalika naye mwennyini okikkiriza nti ge mazima va ku ssente obulimba n'agafuula n'omulabira ddala ng'akifudde n'akala amaaso munno ddala n'akala amaaso n'akola ki naye nze nzikiriza mu maanyi agali mu nsi nti go gakuŋŋaanya ekituufu gakimanya era luba olwo ate bweramuza busungu obitwala waakiri ne bikutuga oba ne bibeerawo nga tebikuyambye kye tuyita baraka era oli bwagira ebintu ebikufaananawo ebityo omanyi Katonda akola mu nkola ey'enjawulo. God works in mysterious ways. Tomanyi oyinza okutwala ekyange n'okiteeka mu kikyo naye bwe kitambula okudda ewange tomanya nange simanya. Ate era omusiraamu agamba ne Qur'ani ekyogera nti buli mazambi gonna g'okoze oli gasasulira. Aya kyeyo asigimanyi naye mwekiri buli kyonna ky'okoze oli kisasula oyinza obutasasula nkeera naye si wejja otandikiriza namaze okutandika okusoma Qur'ani akatalamusi nakateesa ani alemeramu olwali aya jagira nakomawo wano kuba nagisomako weyisaagikikaddi Hajji nga tutambuza ensonga eyo twogere ku ensala y'emisango oba ennamula y'abantu tutambulidde mu mbeera eyo ne kasitole ke tutandise nako naffe tubakulamula katuyingira ennamula oli akusanga otamulaga omusajja ono singa teyesiriwaza singa mugagga muvundu okitegedde nti gwani ayogera era gwoli luddawa omusajja kale bana yakola pulaani y'ekizimbe ennungi naate wekyatuuka wano tekyavaayo bulungi nga yawe nyini wayimiridde ye mulamuzi ye looya era agusalira guggweeraawo ta ennyumba ya gundi kale singa yagizimba bw'ati yalirabise bulungi okutegeerera abantu abalala abeerawo nga yalooza nti ye kyalina mu mutwe kyekirina okukolebwa abamu no biva ne wano wakulabidde n'akitwalira ddala paka waka gy'ova sajja kale singa akasaaya singa ekkanzu y'omukazi yagigorodde bw'ati yalinyumye ennyo kwegamba ye kooti etuula buli weyagalidde kaakati essebo ekisookera dda waliwo omwami gwe ntera ennyo okuwuliriza asomesa bantu naye omwami oyo yeevaako omusajja mugagga omusajja oyo bw'aba ayogera nnyo n'olulimi oluli sharp bw'aba ayogera era bw'omuwuliriza nga kankyogere nga toli mugagga onyiiga buli ddakiika kuba ye akyogera nga bw'ali ye yagamba nti mu bintu bye yasalawo yategeera nti bw'osomesa omuntu oba omusomesezza mu bulungi oba mu bubi bw'aba nga tali redde kuyiga ajja kulabanga ensobi muli ky'oyogera ate bw'obanga oli mugagga buli kaseera ojja kubeera mistaken buli kintu ky'oyogera oli ajja kubaako kyakyekwasa kwega n'agamba nti you lose your ability okuba nti nno osobola okuwabula ensonga yo buli ky'oba oyogera bakigamba okyogedde lwakuba oli mugagga ye n'agamba kati nze ngenda kubayigiriza buyigiriza ki kyemmanyi nekyensuubira kye mwalikoze n'agamba naye nze nnina obuzibu ku mikwano gyange bajja ne bambuuza nti twagala tugaggawale twagala tukole bwe tuti
naye buli bwe mmala okumubuulira nga mwe mubuulidde byonna ng'akugamba naye nze nalirowoozezza nti nno singa mbanjize bwe nti kati awo nakubawo ekigambo ky'amaanyi namuga osiriwalira kwani bw'oba ng'olaba bibadde bikolera lwaki ozze n'obuuza sigala n'ebintu sigala n'obuugi bwo sigale nga bw'otabula kati nkugamba ate oteeka mu isi amagezi agakutuusizza w'oli tegasobola kubanga ge magezi ge gamu agagenda okukutwala w'oyagala okubeera naye kigenda kaluubirira abantu okukola ki okutegeera nakirabako olumu tulina we twali mu conference wakola otya nanyonyola naye gundi otakijjeeyo bulungi ebimwatu kati n'owulira gamba nti takijjeeyo bulungi n'omulaba kati otyo sooka otu nze mukulu batte kankubuulyeko ekintu kimu mpuliriza nnyo abantu abandi ewala omwami oyo omulaba nali nga munyume yagambanga nti wuliriza advice ya buli muntu kyagambye naye ddayo otunuulire omuntu akugambye ekigambo obulamu bwe osooke weebuuza obulamu bwe bw'oyagala oba nedda bw'aba ng'obulamu bwe bwalimu si bw'oyagala byonna byakutte bikwata obikole bw'oti birowoozeeko naye omala obikola tobitwala kubanga ali mu bulamu gwe bw'otayagala ali mu bulamu bw'atayagala kitegeeza obulamu obwo waliwo eyagamba nti we are all self made okay only the successful will admit kalegeeza ki mu Luganda fenna tuli self made kye tuli fe abakyekolera naye abagagga bokka be basobola okukkiriza nti kati nze ndi self made nekyabanga akugamba nti omwavu n'omugagga mwenna circumstances kumpi mwabaze creatingira go creating obwavu no creating obwavu go creating embeera y'obulamu bwo okuviira ddala mu birowoozo byo kubanga teri akugamba nti nafuna omukisa gwansanga wakanga neebasa era ojja kuwulira embandi awo saa 10 awo mukama nanteekako omukisa naga nti keera ku makya ogende mu ofiisi keera ku makya tambula gera Kampala Road waliwo ekisawa era nenonda ekyapa nga kiri mu mannya ga emboozi za boda kati omusajja omu agenda kugamba nti nava wano nengenda nensuubula Kenya eyo gye nasanga omukyala eyaŋŋamba nti senga otwala ebikomo bino e Kampala bijja kukola ssente kati bye nali ngenza okusuubula ebitengi nennyongerako ebitengi ne bifa ebikomo bino ne bikola ki ne binkolera kaakati oli gwe mwasuubula naye ebitengi n'aggamba nze nga saabifuna gwali mukisa naye kyenjagala okubuuza eyafuna omukisa ogwo ogw'ebikomo gwamusanga waka yagunoonya naye negyali omukisa baali basobola okugumuwa era n'abigaana naye yagamba kanteekinga echance kambitwale ngezeeko nkoleki ndabe waliwo wenawulira ndowooza yali Hassan Kasinje yali ayogera ku programu zino omanyi abantu baffe engeri ebintu gye byababikka ne bigaana bwe babuulira omuntu ayogera ku kya motivation ekintu kyonna ekiri positive olw'ensonga nti emitwe gyabwe gyannyikiramu nnyo negativity tekisoboka ate nga babadde mu bulamu obuzibu ennyo bakambwe omwami yagenda n'anyumya n'agamba nze nagenda n'embeera mu poliisi bwe nabeerawo nga ntunulira abantu nga bafuluma ne bagenda ne bagula emmere bwe baagulanga emmere ne ŋŋamba lwaki sitandika wano restaurant bwe natandika restaurant nepiikinga ne tukola ssente kakati kyotunuulira mu komenti wano wansi abantu kye bajjirako bagamba omuntu yenna ali ebweru yalize n'asobola okukola mu restaurant omwo ogikozeemu lwakuba wali muki wali musirikale okitegeeza ow'ebweru talinaayo ki talina mukisa kakati the levels of their negativities batunuulira muntu ali ebweru naye kati nkuzzaayo mu bali munda abali munda baalimu bameka lwaki tebagitandika nti ate naye agambye nti mu poliisi gonna gitandike mu katale gitandike naye yes koppa otunuulire mu bulamu bwo osobola kiteekawa tunuulire ekizimbe ogaye naye abantu ekizimbe kye tuliko kyonna emmere bagivuga kuva ku kizimbe kiddako lwaki nze sibaleetera wano oyinza okukikola nekikola oyinza okukikola nekigaana it's life
ne bw'otakigezaako tosobola kumanya oba kyalikoze. Si buli kyokola nti nno kikola kikwatayo. Oyinza okikolayo nekikola kino kigaana. Kakati n'oyo omwami gw'obadde ngamba nti nno olyako buli kaseera akulowooleza. Lwaki kino walibadde tokikola bwoti? Oli omwami gwenkunyumiriza yagamba nti nze wanzo okuwali yagamba kale Haji yayogedde ku ntala busi nesinga agitaddeko yalibadde ontegeerera. Kati nze okutegeera kwange olaba ebintu ebyo nze abantu balowooza omanya nti abantu balina misconception eyo nti nno omuntu ayambala bwati omuntu atole salaamu azo yebeera eddiini. No, it's not. Eddiini yebeera neeyisa. Nze nsomyeko ku neeyisa y'abantu ngitegeera. Nze olaba najja wano nagaana okusaidinga ku ddiini, nagaana okusaidinga ku politics. Dwansonga nti nno buli lw'oteekawo ekintu ekyo nti okiguddemu ku saidi zeeno omuntu atandika okukulabira mu kifaananyi ekyo. Nze ekintu ekiyange kyentunda kiri very neutral. Njagala human development, personal development, mental development. Waddiini ky'ogyetaaga. Kati saagala oli antunuulidde nti nani ayogedde Muganda Musiraamu abeeko ekintu kwa kisubjectinga. Yensonga lwaki biri mbihidinga mbigirawo ddala ne state expressing opinion yange kubanga nabyo bikola emotions ku bo. Singa nkeera leero ne expressing political affiliation jengwako abalala psychologically batandika okundaba obulala naye nga ate siri mu politics. Kati kitegeeza kigenda kuba kya affectinze kyentunda nti nno omuntu muyigiriza kukola ssente. Kyova olaba biri mbikwata ne ngamba sigenda kubireeta bwentyo kubanga mulimu abantu bangi balina mental incapacitation, balina webeesibira we bali nga bw'atunula ng'agenda okudiiringa n'omuntu agamba oyo muki wa ddiini etya wakola nze ate eyo level nagivaako kubanga abantu bo si benkanya mu butonde bwabwe. Omuntu abeera mu America n'atuula mu baasi oba mu train n'alaba omuzungu ng'asitukawo ne kimuluma. Naye bw'ava wano bw'aba avuga mu mmotoka awo mu jjaamu akasajja ne kava ine kamuyitamu bwe kati bw'alabanga mu China yasooka kana akachina kano kamanyiiraani ye bubadde gikwawe okitegeera abadde eri nga kimuyisa bubi okukikola bw'atuuka wano yakikulemberamu yasooka okikulemberamu. Kakati kiri mu bantu nti bo tebasavinga justice mu butuufu bwayo. Ate kitambula buli muntu yenna. Nakugamba singa wabaddewo wano ka news bite nga bakazanya n'olaba omusajja nga bamukwatidde mu looje otuuka nga kyali wange gwamusonye ne mukazi we bw'aba alaba bw'ati amawulire kikazi ekyo nakyo nno kyasiriwadde tekyalikoze n'abakazi nabo nno benda nnyo naye nga munda muli abeera ku ludda lwa mukyala naawe munda obeera ku ludda lwa gaayi kyali wange mpozi yabadde agambye yabadde amuwaddeko buwika lifuti okumuzzaayo eka yalimbyemu bubi wakiri yalibadde addukawo buddusi misinde. Kati buli omu naturally abaako side gyakola ki obwongo bw'abantu bwe butwe butambula. Kati nze katudde eri ku programu yange gye natandikiddeko nti tunuulira bwongo bwa muntu webuba tebukuwa ekyo ky'oyagala tokikola kitokyesibako. Kati abantu naturally they are negative. Abantu bapulaningira ate nkubuulira okupulaninga kw'abantu mukulu batte nina akanyomero kano kenjagala nkutwalemu ne muli mulabi waffe yenna akawulirize. Buli muntu yenna level kwakutegeerera bw'osanganga omuntu yenna nga takulaakulana kuva we yali kweyongera mu maaso beera mwetegefu obudde bwonna obutamukyawa wabula okumwesonyiwa wangi. Buli lw'obanga okolagana n'omuntu ng'obulamu bwo wabuteeka mu mbeera nti njagala nkulaakulana kubanga enkulaakulana mu bulamu bwaffe etuwa fulfillment. Mukulu batte bw'ofuna millions 8 ng'obadde onoonya bunoonya millions 10 osanyuka naye kankubuulye you cannot be happy for a long time. Otuuka ekiseera sente n'ozimanyiira
ekinaana kati obwongo bwo nga butandika ate kugamba nti njagala 15 yes kakati zino oba ozimanyidde abantu boolaba abaava kuno ne bagenda ebweru baava kuno nga baavu nga abadde anoonya ssente zaafuna bwe yatuuka excitement ya mulimu n'akola omulimu ogusooka ogwokubiri n'akola overtime n'akola atya byonna n'abikola we baatuukira mu myaka egi stress n'etandika obbakuba ekikireeta kibeera bwe kiti obulamu bwe yagenda kye yatandika okufuna yali takifunangako so obwongo bwe ne buregisteringa win kati win ekweexcitinga buli lwofuna win eyo ng'otandika okugamba nti nno kyamaanyi ogenda okulaba ono omuwadde buli kimu kyonna kibaddewo kati bw'okimanyiira it doesn't excite you anymore oba kitegeera kyengezaako okugamba kati bw'otandika nga okola omulimu gwe gumu nga bakusasula obukadde tugambe nga babali ebweru obukadde 10 otandika okubukola kati now you know what to expect it doesn't excite you anymore nga bw'olaba omuntu bw'abeera mu bufumbo n'abeera oyinza okulaba n'olaba omukyala nga mulungi nnyo ali ew'omusajja naye ng'amulina awaka amulaba bbule lwansonga nti kaakati wa bulijjo amazina y'emyaka 2 emyaka 4 emyaka 6 bwongo bwamu gwe olaba ogamba wanaye tabbu omukyalo wagundi kitaalanga naye ye toza omusajja nga basmart noga ono mwami wange naye nga wakaba muvumba nga yasuze ku butaaki kikyo kikomyewo Mussolini ayingi Mussolini yabeera atya Mussolini dictator waka atuusawo nga bakukowadde gwe bakuvaako kakati ekibeera mu ekyo kitegeeza nti obulamu buli designed buli kaseera kubanga bugenda ku kintu kye butamanyi era ekyakwagazizza omubi ng'olesewo omulungi awaka is the unknown obwongo bwayagadde kulaba kipya but still there's nothing era nakyo bw'onaabeera nakyo for a long time kijja kufuuka kya bulijjo kakati omuntu okubeera mu mbeera nga tokulaakulana buli kitakula kitandika automatically okufa obwongo tebubeeranga ku stand still nze kati emyaka gye ntuusemu sikyakula natandise okufa odabuto kati natandise okufa enviiri zatandise okukola ki okufa zatandise okunyuukako nazo zakunyuuka tokyogera nnyo ekyo togeza ekyo kyerekereze ku lw'obulungi bwa program kakati enviiri zitandise okukola ki okweyoleka kakati ogenda okulaba nga ntandise okumira obukerenda bwange multivitamins kamu buli gundi kubanga omubiri tegukyabikola kati naturally kitegeeza kati sooti zitandise okukola ki onaaba oliawo ng'amagumba gatandise ekitakula bw'obulamu tebubeerangako nga buli mu neutral you are either happy or unhappy tosobola kubeerawo ng'oli mu 50 walina okubeerako ng'olina woogwa kakati nze sikyakula kitegeeza ntandise kukola ki ntandise kufa kakati obuzibu obuli mu nsonga eyo gye nabadde nzigusa ku luli omuntu atandika buli lw'obeera n'omuntu nga talina ndowooza yeeyongerayo mu maaso alina okubeera toxic at one point ku bulamu bwo lwansonga nti buli kaseera aba ayagala nnyo akukuumire we mumanyiriganye era okweyongerayo okusukka awo otandika kubeera wa lugezigezi kakati mukulu batte nga nze Hajji bondaba kantandike nze kunyumiza ku kyange kyenkwatako najja wano nga nvudde ku kyeyo nentandika kugamba banne njagala kubazimbira ngenda kukola bwenti oli n'agamba musajja yazzeeyo naye tuli wano kikyatulemye oba Kampala eyo tunaddayo katulabe gaayo ono bwakigezaako kati oli najja naga gaya akikubye okimanyi nti yazzeeyo yagize bwati ne bwati yatandise okukola kino then you become a good story oli n'atandika okugamba kangoberere kubanga ayagala nnyo ateekewo possibility ye yeeraba wa asobola kwenyigawa the only reason lwaki aba akiraba si lwakuba nti akwagala nnyo naye inspiration agifuna nti nange nsobola
okukikola suubi omuleete suubi. Kakati omuntu bw'alwa ennyo nga alowooza ku kintu akikole n'atakikola atandika okukikyawa. Bw'alwa ennyo nga alowooza okukola ekintu n'atakikola kiteeka mu nkola atandika okukikyawa. Kati bw'osanga nga ndi musajja munene nga bwendi naye nkugamba nti njagala kutandika kukogga batte bw'ondeetera emmere eyagala okunkoza n'ombulya kino bwekiti nsanyuka era n'entandika okugirya nkole ntya bwenti naye bwe ndaba tebikola n'embivaako bw'okomawo okubiŋŋambo nnyiiza. It's not njagala nnyo ngoberere nze nkulaga butegeevu bwa muntu nti tekiba nti ky'oŋŋamba nti kikyamu duli nakyaniriza kuba nali nkiraba nti kyekituufu okukola naye okudda onzijukize ekyannema otandika okunnyiiza. Kiraba bw'oba ogenda okufumbirwa buli senga omuddukira bannaye tugenda mu misomo gya gundi kubanga olina kye bakutraininga ky'oyagala okubeeramu. Lw'otuukayo obufumbo ne bukutama buli w'owulira abali mu bufumbo bulungi onyiigirawo nkulaga magezi g'abantu gye tuli gye bajja. Kakati kasita nkugambe gwe kasita mu nsi Mukama Katonda akuwa okumanya n'otegeera ebisigadde bireke buleso omanya lwaki buli muntu akola kyakola era otandika obutaluma bwongo. Kakati nange bwento bwe najja nentandika okubeera ku mikutu gino n'enjira kakati nentandika okunyumya story. Tewafuna yakugamba nti kale omusajja ziwana niko tuleekaani yasinga yasigala ku kyeyo kye. Bannayuganda bw'otandika n'ekyennaku bakiwuliriza. Kakati olwo story like how did this person make it? Mbambi yayita mu buzibu yakola bwati ne bwati. Kati bw'otandika okukyogerako n'okireeta nga yafuna ssente taasirike. Ahanze nabadde manyo yali mu real estate ate bino yabitegeereddewa. Kakati oyo omuntu buli muntu yenna lwakubeerako relationship afuna conceiving agaza bafuna sente kali taasirike. Kakati kye balina omanyi kizibu kibi nnyo abantu okusoma ne tukuraminga. Buli muntu yenna lw'okuraminga era efaananako nga ddiini n'okuraminga ekintu n'otakitegeera tolina results z'ogenda kufunamu apart from being a radical. Kubanga okukuraminga bwe kikusanga nga tolina common sense tewaliwo results ndala okujjako okubeera radical. Nti ovugibwa kiri nga to second thinking toyitamu emmeme eyo tefumbirira kigambo kutegeera ofuna akasunguyira oduma budumi. Kakati ekyali mu kino bwe ntandika okwogera olinga atandika okugamba okay buli muntu lwakumanya abaako we yasookera okukumanya. Now bwa kutegeera kati afuna kye bayita idea of who you are. Kakati gwe bw'obanga oli ku lugendo olw'okuva wano odde wano kitegeeza otandise olugendo lwo. Kati eyakulabira ku mugiya namba 2 bwakusanga ku 4 abaakadde ne kye bayita preconceived idea of you. Abaako aba yakumanyira mugiya namba 2 kakati akusuubira okubanga weeyisanga bwe weeyisanga oli mu namba ki namba 2 era bw'otandika okweyisa ebya namba 4 ng'agamba kati oyo yeepanka yantama nali mwagala naye n'agira bw'ati ate kati ayogera nnyo n'omubuuza bwe twali tutandika okwogera waŋŋamba nina kukomawa Nyakugala bigambo bimeka. Naye ng'oyinza omubuuza kasookedde ng'omuwuliriza yali awemuddeko. Ntinedda. Yali alina gyonna idea gye yali aleesewo nti eri radical oba ng'ogiraba eri destructive to the society. Ntinedda. Wali yaliwo omulabyeko ng'avuma omuntu. Ntinedda. Kaakati waliwo abaamusooka ne ku social media. Lwaki togenda n'obavuma kaabo?
lwaki boto bagamba nti basirikadde kaddayo wali kati kakuzaayo eri nti omuntu atandika okutunuulira kiki kye nali njagala okubeera omuntu ono n'akimpaamu essuubi naye ate bwe kigaana ate atandika kunnyiiza kati instead of being inspired you get agitated n'otandika okulumba nkusuubira kuba bwoti kakati obuzibu bw'abantu bwe tufuna bw'oba olina ky'oyagala okukola mu bulamu omuntu n'akusemberera n'atandika okukuteekerako embeera ya gundi waalikoze bwoti nze waliwo muganda wange mwagala nnyo era y'omu ku boogera ebigambo n'embiwuliriza esibo yagenda najja nga twali ku mukolo eyo n'aŋŋamba wae webale kola naye kaakati mbadde ndowooza oba tiktok eyo waali giwummuzaamuko esibo nti kulwaki tobuuzanga omuntu yenna omugezi bayogera ekintu kimu you pick nawulira oba gundi Napoleon Hill yakayitanga oba therapeutic waliwo amasannyalaze g'owulira gwe n'oyunga ebigambo n'oyunga lwaki omuntu akigambe tobuuzanga kintu nga musiru oba otegedde mubaamu omuntu aba akwagala ng'alina ekigambo ky'ayagala yakubuulire kubanga bagamba enswera y'okwagala yekukola ki abantu abasinga ng'abo agenda n'agamba ekigambo bambi nga ye akigamba mu bulungi kuba mu baganda bo mubeeramu mikwano gyo mubeeramu ddala munno gw'owulira ddala kati ye nga is cause for concern akusuubira waali badde weeyisa bwoti oba awulira abalala biki be bakola ki mbalina nze n'okwosa ejjo era waliwo eyankubirako waliwo gye twali eyo waliwo ddina gye baali bampise nze nali omugenyi omukulu n'aŋŋamba kati boogera naye nabawulira nga ano nga boogera nga baga abadde ayogera bulungi naye kikulu kati ayogera nnyo kweganga ekyo kyekizibu kya kati yakola ki osuse walina okukoma yes kakati gwe kyolina nze njigiriza abantu nti amaanyi agakusitula gali mu ggwe amaanyi agakusitopinga gali mu ggwe okitegeera byonna biri mu ggwe kati bali basobola okukuyambako okuggyayo amaanyi ago buli oli lwakuleetera amaanyi weebuuze gali amaanyi gannyamba oba tegannyamba naye tosobola kukidifferentiatinga njagala owulire tosobola kukitegeera okutuuka ng'omanyi kikyoyagala okutuuka ng'omanyi kyokola ki omuntu yenna atamanyi kyayagala ajja kufoolinga for anything ekijja kyagenda nakyo kakati nze natandika kyova olaba nasomesanga abantu nti omuntu ne bw'oba otandika bulamu bwo tandika ng'olina pulaani ey'emyaka 10 olina ey'emyaka 5 olina ey'omwaka olina ey'emyezi 3 otemwemu emirundi 3-4 mu mwaka obe ne pulaani ey'omwezi ey'ewiiki n'oddira ddala paka ku lunaku nti bw'oba olina pulaani ya wiiki otandika buli lunaku oluprogramminga tusobole okuwaliza tusiza wiiki ogende mu mwezi 3 n'omwaka ng'omwaka olina okugulaba nti ddala mu myaka 5 gyendaga kinaasoboka okukola abantu n'obagamba nti bwe tulaba tugenda kukola bugagga ogenda kwetaaga myaka 10 n'emyaka egyo gyonna 10 girina kubeera nga giri planned nze natandika wano waliwo ekintu kye natandikayo mu America eky'abantu okuba nti tukola enteekateeka ey'okuzimba but I've seen how their minds change onatandika kino otatandika kubanga they are not committed to what they want, they are just involved tebakirimu nti ddala kibeeramu nga bw'onalaba nti gundi yadduse mu bufumba mulimu abagende they were involved, they were not committed ababeera committed babaako ebirala bye beerekereza kubanga bigenda kwonoona kiri kakati ekizibu kyofuna mu bantu bano oli bw'asooka okukiŋŋamba ekyo nasirika bwenti kyova olaba abantu mbagamba bannange education is a continuous process muyinza okulaba abantu nga they are naturally intelligent batandise okukola ebintu kyova olaba yo omuntu ateyongerangako kuyiga atagenda mu processing nga ye updatinga buli lunaku bw'akusanga ng'osobola okubeera conversant ku different topics ng'osobola executinga bulungi kimubonyaabonya obwongo agamba omuntu omu asobola atya okubanga buli kimu kyonna asobola okukyogerako ate mu bwongo bwe bwadda mu kisenge akiwulira nga is perfectly executed naye naawe ogenda okukisuuna nga si bwe wali but you took time okwessa wansi you got idols n'owulira abantu bano baali bakoze batya nze najja wano nakubulyako about Steve Harvey bwe yatandika obulamu but those are my idols ne mutunuli omusajja yava mu comedy n'agenda ku TV
ku TV n'avaako ne bagenda ne bakolawo yo Def Jam. Def Jam ye yaleeta bonna abantu boolaba baddugavu abali mu Hollywood. Bwe yavaamu testoppinga awo n'agenda n'awandiika obutabo. Azanye firimu n'akola TV zonna eza prime time. Uyo kati ali mu motivational speaking. Kakati gwe Doofi mba nkubuuza oyagala okutandika okunkomerera oŋŋambe nti wano we nnina okukoma osinziira ku ki? Era bulina kuba bugunjufu bwange okugamba no kati gega n'amaanyi ge nnina okukola ki? Ge nnina okulwanisa. Kino sirina kubanga nnina bali benkola ki? Benneegomba nga bwondaba wano bwe nzije wano ne njogera wano. Tolabangako Michelle Obama oba Obama ng'atudde ng'adiscussinga marriage issues? Yeah. Tolabangako Elon Musk ng'atudde bali awo ng'ayogera ku lutalo n'agamba kino tekyali badde bwe kiti oba human rights? Lwaki tomugamba nti ddayo okole emmotoka? You see, omuntu olw'ensonga nti ye takizuulangako nti n'abantu basobola okudiscussinga oba basobola okubeera ne broader knowledge ku bintu n'abeera ng'oli omuntu ali just conversant ku bintu nga we bitambula mu nsi. Aba buli gwe lw'ogenda otandika okuba ng'afuluma akwata mangu. Yes. Kati nti ffe waffe twamanyire waffe tutunda bumasu. Avaayo yenna n'agamba nti ngenda kutunda mmotoka bamugamba ogambye eki? Bakwangwa mangu yes bakwangwa mangu okudiscipline nga bakuzzeeyo. Ate that is human nature. Kati buli kaseera omuntu abeera wabadde nga talina na capacity erina kubanga ejajinga muntu naye ng'ate yakulaga nti ategeera nnyo bw'ati bw'alina okujajinga. Abamu bakikola mu bubi abamu tebakikola mu bubi bakikola mu bulungi naye nga tebamanyi. Kakati n'oyo eyakiŋŋamba nze kati nina obutegeevu obumanya nti nina kusooka ne ntunuulira obulamu bwani aŋŋambye ekyo. Okitegeera? Uganda tebasobola gitwala America ejebuuzeeko ku byakukola nguudo. Nti tumujje Uganda ajja tubuulire enguudo tuzikoze tutya. Ajja tubuulire ekyokulwanyisa kino tukikoze tutya. You don't qualify. Okyali mu need. Bw'oba okimanyi lwaki gwe tokikoze. Era olaba ffe tujja kugamba nti tugende tuleeta abeeri tugende tuleeta abachina bajje bakola enguudo. Era gwe ne bw'otuula mu kibiina kyekimu n'omuchina ne musoma omwaka gwegumu ne babatikkira omwaka gwegumu we muweerezaayo empapula zammwe nga tebanaba ne zitunulako omuchina aba yayiseewo dda. Alina ebyamuqualifying sedde okubeera kati mu bulamu yeggobeko omuntu alina okwewa qualifications ng'abalala tebannaziko. Ate buli kintu kyonna ky'oba ogenda okukola manya nti heights zonna z'olina okutuukako new devils are created. Ate heights zonna z'ogenda okutuukako teri agenda zitegeera. Era buli muntu bw'aba ng'ategeera buli w'olaga manya by'okola si by'amaanyi. Kati buli kyonna ekipya ky'olwana okugenda ng'otuukako balina okukuseka. Olina okubaako n'abakwata empale eno olina ekyo ky'okusika kyo kiri nakyo naye balina okukuseka. Tekirina kukola makulu. Tekirina kukola makulu. Byazzeemu nno bya kisiru. Byazzeemu nno bya kisiru. Yali badde akola bw'ati kati kibamu ggwe okukirwanisa kigguke. Bwe kinagguka kijja bakolera amakulu. Tesobola kukola makulu nga kikyali awo kikyatambula kina kutuuka bwe batte wagenda n'osoma by'osomye bwe bakula wano mu maaso ga kamera naawe oba weemoola. bakola bya kisiru. Oba okola bya kisiru okutuuka lumu lwe bakuyita ne bagaa kaakati tugenda kujja bwetu tubadde tugasaba bakavaringa ministry eno buli lwebanga ekola bwetu tubadde ka contract ka millions 4 bagaa omusiru no yakikwata ate yatandika nga asaaga. Okitegeera omusiru yafuna ssente lwekiyitamu lwekikola amakulu. Simanyi oba otegera kyengezaako okugamba. Kati nze omanyi nze nkuzzayo ku story yange era kyova olaba omuntu nze abantu annumba mugamba nti n'olumba ya Germany olumba Russia gwamanyi gy'onaasobola okukola okumalirayo naye lwansonga nti Mukama Katonda bw'akusaasira mu nsi nkyeesabira nga naawe nkikusabira sooka weetegeere ng'omuntu. Kubanga kati mu nsi ekisinde ekyaffe kye tulimu tulina ebintu bingi nnyo ebitujjako. Abantu bonna generation yaffe eri controlled by abantu abatono nnyo abategeera abasobola okufiidinga gadgets zaffe. Ne tukwata okwo kyova olaba
ne bwe tuba tugenda okulonda nze nali mu Bungereza waliwo unzijukira baliko sani oba waliwo bali bamuyita Modric yalina ndowooza empapula z'amawulire nga 5 The Sun amawulire gaali mangi nnyo naye yatuuka ekiseera nga bw'oba oyagala okubeera prime minister wa Bungereza olina okugenda into bed ne family eyo nga be basalawo lwansonga nti the media sets the agenda. Bwegamba nti egenda kutandika kuba nti state bweti CNN gye basinga okulaba ng'omanya Democrats bagenda kuyitawo eno gundi Fox News ratings zayo zifaanana zitya ng'omanyawo Republican egenda kubeera lwansonga nti batandika okufeedinga obwongo bw'abantu kye baagala bakole ki bamanye bategeere kye batagenda okutambulirako. Omwami oyo batuuka ekiseera ne bamuggala nzijukira nali nkyakola bwa security bwange ne tugenda naye batuyiwa olunaku olwo nga ayingira mu kizimbe tumwaza afuluma ne babatwala bonna ne bagenda ne tubeerawo ne tutuula nga tebalina kye batusasula naye nga bakutwala butwazi ne bakutwala nti oba ku server room n'otula butuuzi bwoti tewali agenda kujjamu ka information konna kabe ng'omusajja baagala mu controllinga kuba they know how important information is. Information is power. Information is power. Wano okukeera ku machola bo ogende China bakukwata ogwenjaga obeera myaka emeka bayinza n'okutta. Abasajja abazungu we bakwatiranga baddugavu okubajjano we bakusanga n'ekitabo. Obabuulira gy'okitwala obonywa taaba. Baba olwo wali ogenda kutandika okusoma. Bw'osoma kyali kizibu kyabwe. Ne batandika kubawa nnyimba nga ze mulaba we mugenda mu church ne muyimba suubi. We shall overcome. Ne mubeera ku suubi eryo paka lwe mufa. Naye ng'obwongo buli temubu enrichinze kubaako kyamaanyi kyemukola. Kyembadde nkusomesa ku luli nti saba nnyo Mukama akuwa okumanya otegeere weezuule nga ensi buli lunaku lwekwata bwebikyusa tekiva ku kino ne kidda ku kiri ng'otuuka mu bwongo ng'ogamba nze tebantwala bwe batyo ntegeera nze sigendera njagalaani yayogedde ki onaasobola okubeera MP wange kola bwoti si lwakuba nti wa exciting emyezi nga jabulayo mukaaga n'otandika okwera enguudo bye bakola because they know how weak the minds are. Changu okumanipulatingibwa kakati omuntu nze bwajja ke kali kennakugaa ntuntula n'endowooza ne mugamba onnumirirwa naye lwaki gwe okirowoozezza bw'otyo kati gwolooza kubasenga abako bajja kundaba mu comment section nga banvuma gwe olina ebyo bw'obikola ki bw'obirowooza naye nze kati ng'omuntu ali goal oriented nina ebyange bye nalowooza emyaka 3 emyaka 5 ku 10 bye nwana okubanga ntuukako kati kino kyenkola nze nzirayo ne ŋŋamba does it help my cause kubanga kozi yange already njikola ki njimanyi kati awo gwe byonna ne bw'obyogera okwenkana ki tebina kye bikola ki tebina we binkyusaako kati olwaleero ng'otandika ng'ogamba Hajji Bakaluba yabadde atya omusajja atwesibyeko onaje gwe ng'oyogera ng'osirika sikuddamu ng'ogenda ku bibyo ekyo ogenda kumpulya nti bannanga abe Amsterdam bamuyayaanidde tusaba tumuleeteko wano nti kale mwagala kundeeta mungulye etiketi nzije nga bajja muzaabwe nga bakola ki nga basasula nabadde wano owe Canada ndowooza mwali wawe juzi najja Hajji tukutwalawa tukutwala munywanyi waffe Solomon Nanvule mama Petimo 18-17 ngenda kubeerayo nali nkyali abo ab'omu America ne bagamba nedda Hajji wabanga wali awa naffe wanaasale busazi ajja e Chicago nabadde ndi awo omwami bamuyita Barongo najja nagampulidde Hajji ajja wano mukoze mutya tubadde wano tubukinga hotel yeraga mutandise yammeka 10,000 yazisasudde single handed Uganda bagambe nati millions 18 muntu ndazisasula busasuzi that is intangible wealth obwo bugaggo obutakwatibwako naye mbuzimbye ntya ng'omuntu kati oli akiwulira ayinza okugamba nti oyo omwami aduula naye nange nina hasozi zange zempitamu ekintu ekyo kimenga yes kubanga mulimu abakulinza okuvuma obuvumi mulimu owa fitina mulimu owaje naye okumanya kyenjagala n'okulemerako
mukulu batte kye kikunoonyeseza n'ogamba nti Hajji nebuna bwakiro ojja kujja tukole interview. Okitegeera? Gyenvudde mbadde nziruka nkuganya nina gyendaga abapoliisi obalaba bampise jangu ennaggulu oyogereko n'abantu. Ku Sunday ab'ekisenyi be bampise jangu naye gye natandikira ne gye mbadde mbikolera kibadde kitya. Olinga buli oli akutegeerera all steps along the way. Lwansonga nti omu ayinza obutakutegeerera mu bubi naye akutegeera okusinziira ku vision gy'alina. Amagezi ge galina we gakoma. Kati naawe omuntu oyo mu bwangu asobola okukukwata n'akuleka ku level eyo. Amagezi olaba nga Hajji gaawa ga bulamu obwa bulijjo okola kino na mirimu. Nga gwa amagezi oyagala ga kuvuba. Genda kumwala ekasenya. Owuliriza abeeyo. Bwolaba nga yakola bizigo gende wasamona. Kati olina alionka akigamba nti nno gundi aneesibyeko omusajja atwesibyeko. Takwesibyeko gwamwesibyeko. Lwaki tova ku videos ze n'otambula? Kati such negativity is there mu bantu. They judge. Kubanga abayagala nnyo akufuula ekikyo kyayagala. Kakati obuzibu bwe nkugambye nti weewalanga nnyo omuntu ali ku point A ng'aganye okuvaako nga gw'oli ku D ng'ogenda ku Z. Olwana kugenda. Buli kaseera ajja kufuma nnyo ng'ayagala kuzza wano wali. Lwansonga nti bwe mubeera ku A alina idea za kufunamu. Bw'ogenda ku B oba C eyeefuuka preconceived idea about you gye yafunedda. Nakugamba dda gwe bodde ewamu omuntu asembayo okuwa ekitiibwa ye muntu nga wakula akulaba. Okay? Nze nakuga nsobola okujja ewaffe ne basitula ne gundi ne kansala w'okwemwawo ne asiibaawo ku kyalo ng'ali mu open bino binniigi n'ayogera. Nga tambula aluma ebikajjo. Hajji Bakaluba n'abeera wali ng'atudde. Nga yalina okuwuliriza oli atambula aluma ebikajjo. Nga yalina okumuwuliza naye ng'ate bwe nvaawo bwe ntuula wano mu ofiisi yange batte boonaaba oyagala okundaba olina okusasula $10 consultation. Ensonga lwaki kiri bwe kityo bali abantu b'otambulira mu they have a preconceived idea of you. It's a preconceived notion. Kike bakulowooleza balaba Yasini kali akaakubanga emiyembe ku kyalo. Kyekibasigaliramu. Akamba empale y'oluwuzi. Era gwe kati bw'otuuka gy'oli nze kaakati oli olutuuka Hajji Bakaluba mune nje bali kumune bw'otuuka ewamu oliaga bane gwe Yasini ogamba otya. Gwe Yasini wazze. Wazze ddi akyali mu kiri. Obwongo bwagaana okumanya nti waliwo enkyukakyuka yajja ne mu bulamu obwa bulijjo abantu be tutambuliramu they can become that. Ne kuno ku social media tubasangako nti oli eyakulaba mu myaka 2-3 akusuubira nti olina kuba oli era gwe yatandika naye kyonna ky'olinga akyusizza ovudde ku mulamwa n'omubuuza omulamwa gwali gutya mpozi era ani yaguseetinga. Kati gwaguseetinga ye yayagala agugyewo akulage bw'olina okutambula. No, for as long as what I'm doing is hurting no one. Nga waliwo n'abalala abakyakinyumirwa ngenda kusigala nga nze nseetinga agenda y'obulamu bwange. Fine, nsobola okuwulira feedback yo naye you own no one. If you are interested, you stay in. If you are not, ng'osigalira. Kakati n'aba bogamba gundi yagize bw'ati n'akujajinga. It's normal. It's up to you to guard yourself. Omuntu ogambe ati tusobola kugadinga kyotayagala oba kyotamanyi. Omugambe nti akyenkola gwe tojja kitegeera kati. Ne bw'onaaba muntu mulamu ojja kutuula results ozirabe. Okay. It's not about words. It's about results. Yes, it's about results. Gwogamba nti nno musiru. Oli ayinza okujja n'akugamba omusajja oyo musiru. Tategeera kale yali badde akola bw'oti. Let us check the results. Zifaanana zitya. Okujja n'ovuma omuntu akola obukadde 8 ngo onaawe olwana kufuna 2 nga gakyakuganye. Ku mwenna olina okuddayo omala okwebuuza ku mwenna ani musiru. Afuna 2 ekiyinza okuba nga ali yaddeko. Bali akuvuma nga anoonya kyakukola. Kati okitegedde kye mbadde ngezaako okugamba. Kati ate ebintu by'omu nsi kankubulyeko ekintu kimu mukulu batte. Olaba
kibi nnyo omuntu yenna okutambula nga teyeetegedde. Oyinza okuba nga olina omulimu omulungi, olina ennyumba ennungi, olina amaka amalungi. Omuntu atalina bw'ali n'akumakinga to lose your self esteem. Nga naye yabuliddwa ne kyalya nga ne mu nnyumba gyali bamugoba oba nga bamusuza busuza. Era abantu balina okubeera very careful with social media. Era yaffe gye tuyingiddemu. Ayambala nakuba nakuteeka wali. Nakuba nakuteeka wali nakujja ku mulamwa. Nagukujja ko nga naye tomumanyi na mumanya naye gyali alabika ne kaddata yakeewoze bwewoze. Bw'obanga gwe totegeera bulungi kiki oyagala. Kati olina okutegeera abantu. Mulimu ffe tuzoninga off. Noga kakati kino nkikola, the plan is mine. Omuntu yokka agenda okukyusa kiki enkola agenda kubeera nze. Kuba nze nkitegedde. Mu butuufu bw'okikola ki? Bw'okukitegeera. Naye gwe buli muntu idea gy'aleeta. Gundi yakoze ki? You cannot please anyone. Tekisoboka era buli lw'onayagala ng'okusanyusa buli muntu akkiriziganye nawe ku kyako ky'okola era akitegeererewo tolina gy'ogenda kulaga mukulu batte. Extra digest mugoba nsonga bwetu wetutambula tulina Hajji Yasin Bakaluba properties. Gundi yabadde ayogera yagize bw'ati alamula ki? Alamula wani? Sebo koti etulirawo. Etuule alamula abeewaabwe. Koti y'abantu waliwo koti yaabwe etulirawo. Bagambye weebuuze gwe byonna nga bakyabidiscussinga. Whoever is discussing you weebuuze lwaki adiscussinga gwe. Kitegeeza oba issue. Lwaki ofuuse issue? Lwaki ofuuse issue? You see, olina okubaako n'ebibuuzo bye weebuuza mu bulamu bwo. Kati muyinza okuba nga muli mu famire muli abantu 30. Gwe baliko gwe badiscussinga buli ddakiika gwe boogerako buli ddakiika. Ky'olina okusooka okwebuuza lwaki badiscussinga nze? Lwaki nze? Oli agoliro nti mulungi nnyo ali waka yakimenku yatambuza obubaluwa bw'emikolo yakola ki? Tewali amwogerako. Talina yasitula ebijanjalo bijja wansi y'omunene. Talina nnyo gy'alaga. Talina mutawaana. Omwana mulungi nnyo. Oyo omwana mulungi nnyo. Naye ate n'obulungi bwe tebabwogerako nnyo. Babwogerako as by the way. Naye gwe lwaki gwe bakugwako buli ddakiika gwe badiscussing? Ask yourself. Gw'otavumangako gw'otahaving a naye nga omuwulira ddala alina the urge to discuss you. Omanyi gwe kasita okizuulanga nti ky'oliko kye kituufu weebuuzanga oli kyekimutta. Kuba bayinza okudiscussinga nga ddala by'obadde okola tebiriiyo. Nga temulinsa. Waliwo bye mbadde ndaba ennaku zino ogundi n'ayogera kino ababeekuba abibaddewo ndowooza obadde obiraba. N'omanya nti kale ebyabo birabika bikoze eki. Bisobye naye mulimu omuntu gwe badiscussinga. Gundi yazaawo. Yeekubye akawo katono n'akamali mu kacupa. Azze wano wonna n'abonawo. Azze n'emmotoka azoze giyisa ku gundi. Waliwo bajoliza. Such discussions. Agataako tekaaliyo mu kkale myufu. Ntigenda okagule. Ntigenda okagule. Akakala myufu naye kabulaka tekasiba. Yaguze emmotoka naye emyufu eshawutinga. Senga yaleese ya bulaka kuki? Wenagendera okuzikola kala y'emmotoka yali n'eyokulonda. Lwaki ondo? And by the way, abantu we bamalamu abantu self esteem. Febali nze nalimba diko ku social media. By the way, social media njigiriza ebintu bingi. Nakindanga nentunuulya nze mukulu batte ebbanga lyemmaze ku social media. Era nsaba Mukama Katonda agenda okunzijjako nga kyenkola kati kyensigaddeko kyembadde sikola nneme kiremerako. Nagaana ekigambo kuwemula. Nagaana ekigambo kuvuma muntu. Nagaana ekigambo ky'obutakkiriziganya na muntu mu lwatu. Kuba buli lw'okkiriziganya n'otakkiriziganya n'omuntu mu lwatu ojjawo chances ez'okunegotiatinga. Nali nkibuulirako abasiraamu. Ne mbagamba mwe mulina ekizibu. You see, I don't know whether abantu omanyi balowooza nti no leadership kwe kutegeera. Not necessarily. Nabagamba buli lw'obeera eno gundi yakoze kino ate n'oyimirira kazindaalo n'omuvuma. Ate n'ogira kage tujja weba n'abatutuuziza then awo tujja kuteesa tujja kukola ki? Already obanga ate
ekyokuteesa oba okijje oba wakisedda kubanga privacy waba tewakyali yes no one wants to be criticized in public. Ne bw'oba nga ky'obadde oyogera kituufu omuntu omutegeevu akuzzaako ku mabbali n'agamba nti nno kino kyalibadde bwe kiti. Nze muzeeyi we yafiira mu 2022 abantu baali bazze okutukubagiza. Waliwo omwami eyajja nengenda ne mbabuuza mu ddiiro. Bwe namala okubabuuza n'aŋŋamba mbadde nsaba kundagako buyigo wano we buli ne mugabuliwa nanga ajangu omperekereko ndagewo ne tugenda naye. Bwe twatuuka n'aŋŋamba kaakati emyaka gy'olimu oli musajja okuze n'aŋŋamba ozze wali n'otubuuza essaati eno neesituka bweti amakugunyu gonna negabika n'agamba kaakati emyaka gy'olimu toyambala ssaati zikukutte nnyo. N'aŋŋamba toli musiraamu n'aŋŋamba kaakati bwe tutuuka okusaala okola otya anti buli lwe tukutamu bwe buti ng'otukuba olubisaamu awo. Naye omwami oyo nasiima enjogera gye yayogera nange era kuva olwo nentandika okufa ku byennyambala nti bwe mba nayambadde ekinkwata empale eno omusipi making sure guli waggulu naye ngutugga bulungi. That is positive criticism. Naye singa yakiŋŋambira mu lwatu towaye gwatu atugiraawayo gwe amakugunyu otukozo ogatambuliza wabweru esibambya mudibya. Singa yakiŋŋamba mu ngeri ndala kyalibadde tekikola make kyalibadde tekikola makulu era naalibadde nki era walowooza ati onampalanye buwala yalibadde ampalanye buwala. Kakati enjogera y'ebintu kati mulimu ababitugamba mu bulungi waliwo ababitugamba nga bwe baba baagadde but above all nze njagala nnyo okwetegerera ng'omuntu. Okitegeera guluma yaguzza guluma yaguzza oba kale tugende kulala yeweeza omumba gwe bazikuba bw'ogendayo n'okiraba nti tekiwakinze out kireke. Abantu kaakati they are just robots talowooza. And by the way mulimu abantu abaakwata ensulo y'okunenya negativity nga ne bwe mwogedde ekigambo ekikyamu ku muntu omuwulira ng'afunye amaanyi ayagala nnyo contribute gamba nga ye eddakiika yonna abakunda luvuganya aba abantu bali sick balina ekizibu mu bo ne bwe muleeta ekintu nga ddala kiriko 2% enfu eyo gy'alaba n'agifula 98 kino n'akiconcentratingako biri byonna ebirala ate nga society yonna kumpi etuusaawo. Abantu balwadde abantu balina obulumi bwabwe bw'osanyuka kibanyiiza ojjajja weesanyusa obabuulira amawulire kino kibadde aseka ki abantu essuubi lyabagwamu namakaaseke muyombe ebyo bisekereradulumadda bategezaako kugamba abantu mu butuufu ate tobasaasire kyenva nakugambye nti nno omuntu ategeera buli kimu asobola okusonyiwa buli kimu. Omuntu omusanga awo nga ye buli ludda lwonna lusala yawagala eno n'awagala newa anga kitala wonna wojjira akusalira obusalizi lwa nsonga nti besuubi lyabagwamu dda balabye ebintu ebiruma mu nsi nti yatuuka ekiseera n'okusanyuka akwekanga nagagundi bagize biri era ne bwe mugamba nti no mugenda kukola abo nno nabo n'emikolo bannaaga omuntu lwataawere tweno leero tetwawonye ne batatusaba ssente tunaabeera awo ate kaakati baatikidde bamaze okutikkira ate kaakati tugenda ku mbaga ate tuli awo tuli ku birthday ebyekizungu bakola byaki kwegamba ye nga yenyiwa ensi yamutamaatama dda takyamanyi kuhandolinga other people's happiness. Ate abantu tebakimanyi nti nno ekintu ekyo kimenya kati ekyo ensi bw'eba ejjudde abantu abafaanana bwe batyo kikyoba osuubira mu bantu okujajinga lwaki kuba kukkanga nze kyonna bw'okyogera nga bw'oba okireese kugamba bugambi I'm fine check on me next year olabe wawenje okubeera gw'omanyi kaakati bino byenkoze omanyi bantu bameka abanninze okulaba gwe kati nze mukulu batte njagala ogenda otunuulire video zange teri muntu yali akoze ku video ng'alumba Hajji Bakaluba n'atafuna views tebakikulimba oli ne bw'omusanga nga alina ka video alina ka account tekakolangako nakwata Hajji Bakaluba nayogera bw'ati akantu nga kali negative. Lero kati sinze mbadde nawo akaseera ne malako nga njasize ebyama bya Hajji. Views milioni 5 ku TikTok awo.
bamwabiza bamwambudde lwa nsonga nti ffe tuli mu negative society but we walk as a symbol of positivity. Kati omuntu ali ready at all cost okulaga nti sibo kirina okubeera party nga zijja next party. Waliwo omwana yagenda n'akola ka video n'agenda n'ayingirira mu famire yange awo. Bwe yagenda n'agiteekako buli omu n'atandika okwogera mukyala we gundi. Kaakati nagendako lyakantaagingamu ne ngenda n'enjira bwe nti ne mmugamba abaalimu nga bavuma mukyala wange wano wansi. Ne mmugamba oli nti jangu olabe bano ba losers abatuliko. Ne nkiteekera ku oli. Kaakati bwe nakimuteekerako ono nannyini video n'ayagala okukitwala literally nti ye gwe nvumye. Nazayenda bannaye mbadde sikisuubira mbadde omanya abantu balooza balina monopole ku kuvuma abalala kyeyakoze yeta kisuubira gwe olina kubeera wawo balina kuvuma oli mugezi nnyo olina kubeera balina kuvuma kati buli waliwo olina mulaba najja naye akakebe n'akwata akakebe akakalu mukulu bakaluba nanga neewunyisiza kweganga akutte akakebe notunulira agamba ddebe kalu kati ekyo kyekikulaga buli muntu mukama yamuwa ebigambo kafeero yayima nti naye bw'otunuulira agaana kafeero ova ne mu mmotoka neweegoma olabavuma Hajji kati ye duniya notunulira omuntu n'omugamba naye ddala gwe watudde ewuwo neweekubamu mu ttookiyo wagenze ddala okulaba nga ddala Hajji Bakaluba bwe babayita abasiru asobola okusituka ddala bw'oboja waliwo obutakwatagana ku nsonga n'ogamba ono yagikutte bubi naye tekikufuula musiru naye olowooza kati mulimu abantu abaabulwa obubuuzi ensenga obulamu bwabwe buli so wide and wild ali awo abuukira etokota njagala kino anoonya ani gwe naavumako leero naye bw'amala n'atulayo n'agamba Mukama Katonda njagala obulamu obulungi nkoze ntya gwe actions zo ze zino nze kaakati nnyinza okulaba ebintu bye sikkiriziganya nako ku internet nga bintu 20 olunaku njimazeeko emyaka egiwera wali ondabye ku kiki enkomentingako it's not in my place newe ekitiibwa kyange ng'omuntu nsobola I can express my opinion ku bantu ddaawo okumpi nekisigala awo kamulumbe kamukoleki kati omuntu n'amala n'akugamba njagala obulamu obulungi njona kubujja buli lunaku buli lwovuma omuntu gwovuma ogwo buli lwokosa tomanya bonna abamwagala oba bakoserezaako gw'okikola ate balina okuwa obulamu obulungi balina okuwa abantu bazanyisa human capital era gye tulimu ey'olwaleero buli muntu yenna asobola okubaako n'ekyakola n'akitunda freely apps ziri zitulaga osobola kubanga omusajja Andrew Tate yagamba nti every noise is necessary noise bw'oba olina kyoyagala okutunda kyoyagala tuyingidde mu era nga tekyetagisa genda kukuba bulango okuba kusoma ofunye ne following osobola okutegeeza abantu kino kibadde bwe kiti gwe ne weefuula advocate just wakuvuma abantu wakunoonya biki bifudde naye ng'okeera ku match and you complain lwaki obulamu bwange tebutambula you are the problem to yourself naye olowooleza balala kyova olaba bakeera ku match olinaawo ganaafe kino ekinaabera babanga abasuubira nti waliwo omuntu agenda okujja akitereeze Uganda ne weeringira mu billions 8 eza dola n'obukulembeze bw'oyagala ne bujja bw'oliba totutte buvunaanyizibwa abo nga muntu ogenda kusigala ng'olinga bw'oli gavumenti egenda konko n'ekuleetera emmere ekuleetera essente malayika ga buli eri ajjaawo egenda ekugulira n'emmotoka gy'oyagala it is personal responsibility first agamba obugagga buno bwanoonya Mukama abumpa taliyo tekigenda kubeera ensi ne bw'eribanga gga kwenkanaki nali mu Bungereza nga nkola mu kifo bakiyita Piccadilly Circus nayitanga ku bannansi nga bali ku street mu bunnyogovu beebase they were homeless a foreigner was walking to go to work nga akomawo nadde waka mu nyumba ye ebuguma ne family nga mwebali beebase and he made it nga munansi nga munansi ali wali asabiriza personal responsibility yagaana buli omu yerinako obuvunaanyizibwa naye omuntu bw'okimugamba afuna amaanyi gwagawo omulala ekyo kyalibadde kijabwe ekyakyogera ye lwakuba agira bw'ati nakuba alina lwakuba alina omanyi Katonda bwako
katonda bwaku otandika okuduula katonda bwaku ino omwami gwe nali njogera naye twali kudduwa ejjuuzi naye weebale kusomesa si kwangu nangamba abantu abo nabakoowa byasomesanga yagambye abantu abo nabakoowa omusajja mugagga oyinza okuba omutegedde nangamba nabakoowa olina kuba mwegendereza buli kyoyogera kuba ne ng'omubuulidde amazima akirabira from bragging point of view naye ate omuntu akwagala nga bwolaba bataata ffe tuba ne tough love omwana omugaa kino tokikola ne bwaba yakoze bwati omwana owongo oba akubye wamala n'omukwata n'omukuba emiggo nga wo gwe wali badde owolereza lwanzo tomukuba nti oyagala necessarily afune bulumi obwo omukuba okimuggyemu kuba omanyi bwakikola ewalala obanga ovudde okiyinza obumuleetera obulumi obusinga ku ebwo bwetyo tutambudde Hajji tusibule abantu baffe bano tuyingira Easter tulina emikwano gyo gigenda kulya Easter dayi kye bampise nze nkuyise ku lwa bonna saagala kugaana kumpitako nze munjamula mugenda ne mutufiirako abasiraamu wano nga Idi yatuuse buli omu kakati bazijjeeko bakwata paka lwaggulo naye wano Easter wetuuka ate nno ffe tulina empisa tetubafaako tubaleka ne mugenda ne mulya emmere yammwe naye neweera tetufaayo nnyo nedda abasiraamu kapiraawo fe abasinga okukafuula akamere kalize ndowooza lwe Hajji muwe bino biceere kibyefu kakati biceere kapiraawo era kapiraawo gaze pita nkuleka naye ekyo kyote ndowooza tetukikubako debate kkiriza nti omwana w'omusiraamu afumba kapiraawo ekyo twakyerekereza ne bogera ku mukolo nogaga kano yakafumbye musiraamu kati oba mpise ku Easter oba tompise nze wetunatuuka ku Idi tugenda kubeemu kwemu in fact nze nja kuba mu bbiri kubanga akawo kapiraawe wange kanjawo ali ate tujja kuba bbiri mwemu biki nze nina okujjawo twagala piraawo tunyonyola ku Idi tewali kirala twagala ki twala piraawo twala tunyonyola tetujjaako amasimu Hajji kono jjako essimu onaaba okoze bubi babateekereko ennyama nnyo era temugambe extra digest ku Idi twagala nnyama twagala muceere ate weewuunye Idi eno egenda tunyumira kubanga ina munywanyi wange Hawa Nakitende Fika Salama Restaurant yatuyise extra digest wamugani na Hajji nagane kati akumanyi na Hajji oyo siyina nnyo byenja muliisa ate Hajji ayinza obutayagala kutambula ate jangu wano atodde yajja tiyatise munange omuntu ayodaga munange ate kati abaganda mulikuka totaliko kusaba sala business manya biki omanyi batte ekinyumira mu nsi it is the perception eyanga abantu gye bafuna kati mbala kubeerako n'abantu era olingana nentuuka naga munnange twabadde tetumanyi nti tunakutuukirira twabadde nobagamba kiki kyoyogerako nti no ati kakati awo twagira esimu yo twagikubako nga toliiko oba olina kugamba ate nenteeberezaamu wenajja neŋŋamba nalina n'omupangisa wange wano yajja ati nze mbadde saagala kugira nga nkutya ate tosobola kijjawo ekifaananyi abantu kye baba bafuna kirala ate mwe abagenda ne mulimba abantu nti abo Bahajji bagagga gundi oba ekifaananyi kyammwe bakikwateyo ne bakisiiga bajja kukuba emiggongo gaatoli mugagga gwakunyigira oli wano wetutudde wamma bannange ebiri wano nga bya Hajji biri mu biliyoni nga bya Hajji anyway Mukama Katonda bw'akuwa ekirungi n'okyegaana kibe ng'akitwala ndi musiimu nkusabe ogigize eri ngaganye oli mu bitiizi ndi musiimu mu bulamu Mukama Katonda bwampadde byampadde bisinze ne bye nali ndoose okufuna ekyo ndi musiimu naye kye musaba mu byonna abimpeere mu bulamu abimpeere mu bukkakkamu kutegeera bantu kuba na mikwano mirungi
ankingiriza emikyamu ereme kubanga bye bintuusa ku ntuuko yange oba okupapiriza okufa kwange kuba bireeta fitina ku muntu abanga tabifunye ekyo kyo kibeera kya butonde naye osanga obulungi bwe mba nkoze mu balala bubeere nga Mukama kwagenda okusinziira anzimbeko olukomera. Kati koyogedde ebyo tutegedde nti Kwidi extra digest oluva kufika salama enabbingo tusibira wa kolo mugenda kutambula na mbuto mmeka nkugambye gwe tofaayo ebisigadde bireke towoza mwate kyabike eri mwali gwetegeka aja tatu serving afato yo tujja kwe serving nabali mu America bagende waliwo omukyala bamuyita Sara akwatiridde abaana wano omanyi sabo bwe tubeera ku byeyeebyo tulya mmere ya kubugumya n'okikubano n'okikubali n'omukyala abaddeyo ng'afumba chapati abadde yafumbira abantu sumbusa mandazi omanyi chapati eyo mukusiba wano ngafa abagenda okusiba ekyo akitukoledde nnyo era abali mu America babadde bagamba bu message obonna bufunye omuntu bwakola ekintu ekirungi omusiima nga chapati kasala aya katuuma bakayita sarapati yakalanza bali mu Boston bwe bokawa kalyako togenda mu America engenda mu America sala mnange mkulu abakomaliraho kasarapati nange nenkalo zaako bwetu tambudde bannange mwenna mikwano gyaffe tubeebaza nnyo bannange Easter ennungi mikwano gyaffe abatambudde naffe akaseera ambagaliza amazuukira amalungi ate ne baganda baffe abayisiraamu abakyatambula mu nsonga z'okusiiba ekisiibo tusaba Mungu akibaweremu baraka buli kimu kibe nga kitambulira ddala bulungi nnyo twagale nnyo ensi yaffe omusomo gwa leero manyi wedda nsiriikiridde naye nga mpulira ensonga ebintu bino omusajja ono byasomesa si kwejalabya alina ebyokukola naye bw'afisaayo akaseera najja ne tugabanamu ebirowoozo ne tu-exchanginga ideas n'ebigambo ebyo ne kivaamu ekikunyumira nsaba okkirize jjamu ky'oyagala kigatte ku biina okutwala mu maaso bw'owulira nga byannyonnyodde tobyagala please skip lwanadda nga alina ky'oyagala you watch and practice obulamu bwe butyo bulina okutambula bwe tutambudde ku lwa extra digest mugoba nsonga nze Sesanga batte happy Easter.